Konsati y'amazina gano eteekeddwa ku ssomo lya maama Nabagereka eriyigiriza amazina mazongo agamanyiddwa nga Ballet Dance ku ssomo lya Royal Ballet Academy eri ku musingi ogwa Kampala Ballet and Modern Dance School e Kampala. Abaana ab'emigigi egy'enjawulo okuva eddala ku b'emyaka eno okutuuka ku myaka 18 bawolesezza ebitone byabwe mu mazina gano agakyamodde ennyo abantu abeetabye mu konsati eno olw'engeri obw'edda gye bagazinamu engatto ze babadde bayambadde ssaako n'ennyambala yaabwe ebadde egenderako obulungi. Maama Nabagereka yatandikawo essomero lino emyaka 6 egiyise y'abadde omugenyi omukulu era azze n'omumbejja Katrina Sanga lya Mbogo ku konsati eno. Abaana bonna boolesezza obukugu mu mazina ne basanyusa abeetabye mu konsati ate abalala ne boolesa obukugu mu kukuba ennanga mu maloboozi ag'ennyimba ez'enjawulo. Maama Nabagereka bw'abadde ayogerako eri abeetabye mu konsati agambye nti amazina gano gatumbula ebitone mu baana era n'akubiriza abazadde okuleeta abaana basobole okuzuula ebitone bye balina ng'okuzina. Many of them may not necessarily come here because they will be professional dancers in the future, but also the fact that what they get out of it, they do become very confident, they do enjoy being with others and oluvannyuma maama Nabagereka asazeeko ekinaagabula abaana bonna ate nabo n'ebirabo byasse ku kkolo wamu ne satifikeete. Abazadde abalina abaana mu ssomero lino nga Swaibu Musana basiimye Nabagereka olw'okuteekawo essomero lino n'ategeeza nti likoze kinene kubangula abaana mu mazina ag'ekikugu aga baleti agali gamanyiddwa nga ag'abazungu n'okuyigiriza abaana empisa. Okubiriza abazadde kulaba nti abaana babeera mu holiday bajjandibadde kirungi abaana buli bakola ki nebaleeta ne bayiga ku mpisa ennungi empisa eya wano n'empisa endala ez'ebweru ne bajja wano ne bayiga. Ate omukwanaganya w'emirimu mu ssomero lino Catherine Bwete akubirizza abazadde okujjumbira okuzuula talanta z'abaana kubanga basobola okuvaamu abantu ab'amaanyi mu biseera byabwe eby'omu maaso. Okubuka mu kitone kye tulaba abayimbi bangi betulina Bobi Wine mukwano gwange asinga then bebeku tugezaako okujja ebitone byabwe. Lydia Nakiguli yakusakidde gule lino Club Kede TV.